approvinga wow number ndieno temundeteranga na kawunga ako sikagala nja kulya muchere na nyama kubanga nkola nenyigira mu lutawo nina kulya bulungi kola ka bulungi ndi mumbejja ndi munna Uganda sebo wekitibwa omukulembeze nonya justice joli kuguna omulundi gwokka njagala onsisinkane kubanga abantu ala mu office bandisanze omuntu wa bulijjo n'akakola bo bali bulungi ffe tubonaabona lwaki tuba tubonaabona nga tulina abaana Minister of Health muve mu bintu ebyo bye mugamba nti volunteer nze sirina kintu kyabwerere mu bulamu bwange nabakolera akalango ka maski fine sente za maski zizo nazo mwatwalide maski ziringo embugo tugenda kuziyira nze siri mu nabyabufuzi njagala kunsasula temugamba mbu nali volunteer tekiriyo temusobola njagala sente zange njagala miliyoni ebi kubanga government waya ba biliyoni 6.5 kabanga kana atenga nkola akalango kanka kyagenda ku TV lwaki temunsa ne mutansiima mbu munkozesa mumpise ka sepiki ke bafumba mne basula eri mumaze okunkozesa ate kati right now mukyuka lwaki mwefuuliranga abantu owekitibwa omukulembeze cabinet yo yekuleetera obuzibu era n'enkyojja kulabanga okulonda kutuusenga wavuddeyo omulala akwesimbako because abantu tuyisibwa bubi ndi waddemba okuddayo ku ssomero n'ensoma amateeka bwe mmala ogasoma nenzija I'm just 30 years because mpisibwa bubi katwe bayisiriza nze amanyikiddwa Uganda yonna ekintu ekirabwa n'omwana mbu volunteer nabesiganga government obutakola namwe bikiwandiike munyina kunyaga mbadde manyi twalina kolagananga abantu ba munda mukitegeera njagala munsasule mpite munsasule tubemya owekitibwa omukulembeze njagala ebimotoka byakawunga 3 njagala ebijanjalo bitwela 3 bino babita batya ebisinga ku pick up fuso tugende ku border tulabirire bamalaya tubawe mmere bagirye bamalaya abe kibakozesa ebyo bayina ennaku ate bamama bagwanga ate nga boyina okujjamu obululu owekitibwa omukulembeze w'eggwanga so ensonga zino njado zituusa ku table nti Adi Black atwamuwadde sente bamalaya twabawadde emmere tetufuna sebo tetufuna okitegeera tuleeta ba investor wano omukulembeze w'eggwanga togenda ku bigambo by'ababloga babeera ebweru abo baveneradi bafuna byabwerere gavumenti zibasasula bagenda ne bafuna obubudamu ensi ne zibawa obubudamu naye nze nemedde wano ntambudde naye nze era nkyadda mu Uganda mwendi abo bafuna emmere yabwerere babloga era ndani ngoyo bloga gola atomuuliriza ekyo kibuloga kirita kagwa kiri ku byabwerere kati nze omukazi akeera ku makya n'enkola netaaga okusasulwa kubanga nkulidde wano Kampala Kawempe wali nenzija kati ndi eno nzadde nina abaana 4 sisobola kukkiriza atwine oba acheni oba SP oba ani kulya sente zange omukulembeze njagala oveeyo waba wa sente ne bazirya ez'okulwanyisa coronavirus ndi omu ku basoja ame bamalaya weza ne miliyoni enamba mu Uganda naye kati bakyali ku nguudo bankubira amasimu media zange zijjula watulyako sente nali mayi bajja kumpa sente zange nfune bennyamba mbakuleetere apaana mbu volunteer nze atwalwa na lutalo nfuuka ntya volunteer munsasule legal team tuve mu kino ekintu ngenda kusikinga justice cabinet mwonoonye erinnya lya muzeeyi ebbanga ddene nga mubyaza abantu amaanya nga temwagala muzeeyi we mutuuke wa muzeeyi abantu ne mubakuba ebikono atuukirira muzeeyi gwe mukuba ekikono kubanga mutya okubambula sente mwaziteeka wamusobola okumpa embalirira kubanga neza masiki nazo zajja ziri separate nenyigiddemu akalango ka masiki nkozaako okujja bamalaya ku kkubo maama nsigala era nga mbonaabona njagala kateina sente tutunde zaabu nze bampe ezange mbere bulungi n'abaana bange kubanga ndi maama mbadde mmanyi abo bakyala omukyala nga atwine ne bw'obanga oyagalanga nnyo sente nga tonnazimba ezo za apartment matiribona lowoozanga nnyo ku mukyala munno gwe nno oyina n'ebbaawo n'abaana balina bataata
naye nze abange mbakuzizza kisoja timinizi njagala ssente abaana bange balina okusoma si gwe ogenda okubaweerera Acheni naawe gy'oli I am saying nkusaba ow'ekitiibwa weekyekenge mu kabinenti yo bonna osobola n'okubayiwa abantu babi kubanga kati oyinza otya okulinda ebbanga myezi 2 mbayiwe bambuzaabuza mbu tugenda gende wa muzeeyi tumuwe proposal bansindikire bakire paka we natuuse nenkwa ne ku ministry nagenda nendaba permanent secretary yakola ki yali mu kumodelinga n'oyo tendo ne batanfaako bulandi yange ne bagissa omukulembeze obululu bwange obwetaaga nkunga abantu bukadde na bukadde wano e Kampala lwakubanze siri mu nnabyabufuzi njagala kubeera muntu wa bulijjo nkuza abaana bange njagala kusasulibwa so neetaaga justice okuva gy'oli nti mukama wange va mu ntebe ensonga zino zitunulemu nti n'akalango kakya runninga ku mativi basasula aba tivi nze tebansasula ebyange ndabi Ozi nga tonaba kumaliriza tulaba legal team olwaddeyo bbanga ki era omusango ogenda kubeera ng'oguwabadde olwaddeyo bbanga ki okubeera nga singa tebakuddira mu bbanga eyo era kikyozaako twabawadde ennaku 10 nga batuddidde already tubasavinze maze basavinga notice batuddemu bave mu bintu by'okugamba nti ndi volunteer nze erinnya lyange sinze Charity Shanita so nze siriwo okufiiririra Uganda wamu bafunamu nga bate bafunamu sera government yalerizinga sente za kulwanyisa waddeyo buli kimu nga volunteer naye neetaaga okusasulibwa temumanyi we tusula so legal team yange egenda kunnyambako okusikinga weneegaana ngenda kugenda mu World Organization kubanga Uganda eri East Africa tuli mu Commonwealth njagenda nina position yezo nina amaanyi njagenda mu Commonwealth mbawabire njagenda mu East African Court mujja kumpa sente zange mugamba sakola namwe agreement nabesiganga government ndi muntu wa bulijjo senga mwali munoonya muntu nga temunoonya bad black temwandizenga munzungirako muyina family muyina abaana bandikoze obulango obwobwerere TV mwazisasula bamalaya enjala ebatta banyigira banchawa bayitirivu nti bannange tata tatulowoozaako saba wekitiibwa mukulembeze w'eggwanga lowooza ku bantu abo mu bikategori zaabwe nti n'obululu businga kuva eyo be basinga ku social media era ow'ekitiibwa omukulembeze njagala weteeka mu kiti kya taata ne jjajja abaana abo tubayambe njagala ebimotoka byo nga tutambuza ku booda abaana abo tubawe nze mbamanyi nina abawala nga 10 abasukka mu 10 naye nga bakola egyo mirimu buli ayingira ogwo omulimu abatayagala mbeera nagundi na mutindo gwa ggwanga abantu balina ebizibu abamu babijoyininga mbusi twali ajoyininga bw'amalaya mbu kinyumo mbeera abamu tukola sacrifice kuyamba famire zaffe kati ate nze wembanga nvuddeyo nga nzizenga maama buli wentunulira omwana wange ku makya gwe sirina omu oba babiri nina abaana 4 gwe noŋŋamba mbu nakoledde bwereere nga gwe salale yeeyingira ne coronavirus tekukosezza ng'ofuna alawensi nga n'okujjanjabira bakujjanjabira mu America saagala mumanyiire wabula mujja kunsasula nga Uganda eraba nze sikola bya bwereere mwandikozeseza bajjajja bammwe ne kiggwa Bad Black omuntu yandyebuuziza oteekateeka gavumenti gigulako musango ki ekyokubiri kampuni ki eya contracting oba yakutuukirira okukola akalango era terms of reference ne conditions attached zaali ki bakozesa press bakozesa kamsa kakuddemu oluzungu lwange olwo luyinza okuleeta obuzibu musemberezeeko eno emizindaalo waliyo ebibuuzo byemubuuza kirala ate nga tuwala ebiririgo ayinza obutabitegeera kati ng'ebyennaku atone jono ebyo byaligo musango kigwe mumuvunaana ye analeetinga story anti yenagini musango kyobola nti yeebwazze kati badde tumanyi oludde muwamu briefings ebimu muba mulina bidirectinga gyetu
ojatandika n'amannya ne kampuni ki gy'okolera gye mukola lofa. Amanya gange nze Robert Rutalo, ndi munnamateeka okuva mu faamu ya Musangala Advocates and Solicitors. Fenga bannamateeka b'omukyala Shanita Namuyimbwa tuli beetegefu era tuli bamalirivu nga zino okuzituusa mpaka nga tuzigusiza. Empapula tumaze okuwandiikira bonna bekikwatako, the intended parties, defendants, nga mwe muli Government of Uganda, Attorney General notice of intention to sue amaze ogifuna, World Health Organization nayo nga yenyigira mu kukozesa akalango ka kiranti waffe, nayo tumaze ogiwa notice of intention to sue. UNICEF also nayo participating nayo tumaze ogiwa notice, ne Precision Media nga bwe bakolanga ba agent ba government okutuukirira kiranti waffe mujjako akalanga ako. So kiranti waffe yeetaaga obwenkanya oba mu luzungu kibayita justice. Our client needs justice kubanga balina enzikiriziganya wakati wa kiranti waffe ne government nti kiranti waffe abakolere akalango nenga kakusasula, what we call a paid advert. So kiranti waffe n'atuukiriza obuvunanyizibwa bwe n'akola akalanga ako era ne yali nti bagenda ekisookera ddala agenda kusasulwa essente ez'okukola akalanga ako. Ekyokubiri nti bagenda mutwale wa president bongere okwogera ku nsonga z'eggwanga enkulu. Okay? Kakati ebintu ebyo kiranti waffe bye yasinziirako nakkiriza okubaako enkolagana gy'ayingiramu n'abantu ba gavumenti abo era obuvunaanyizibwa bwe n'abutuukiriza. So lwaliro si kya bwenkanya ate gavumenti okuvaayo n'egamba nti kiranti waffe yakola bwannakyewa. Tewali bwannakyewa kubanga si yali entegeragana eyaliwo. N'olwekyo tusaba bekikwatako naddala gavumenti, Attorney General tumaze omuwa notice n'abalala ba parties bonna bawadde notice nti ensonga eno tetusuubira nti baali agadde egende maaso mu kooti kubanga ffe nga bannamateeka naddala law firm yaffe ya Musangala Advocates and Solicitors tetumanyikiddwa nnyo known for that. No, we are very serious legal team. We have done tukoze kunoonyereza okumala ku nsonga eno bwe twatukidde gyenyigiramu n'okukkiriza instructions za kiranti waffe mukyala Shanita Namuyimbwa nga tumaze okukola background check, okay, and due diligence ku nsonga eno ne tukiraba nti omukyala ono alina ensonga nene era nga yeetaaga okwebwa omukisa okuwulirizibwa era n'ensonga ekukolebwako. Owekitiibwa kanso Bad Black yali akola bwe yali agenda okuyingira mu agreement ne Precision Media yasooka kubeebuuzaako nga mmwe. Ekyokubiri bwe yali agenda okukola akalango ogambe waliwo endagaano wakati wa gavumenti oba Ministry of Health, Precision Media ne Bad Black. Endagaano eyo yali verbal oba yali empandiike? Ekyokusatu musango ki gwe muteekateeka okuggula ku gavumenti? Waliwo endagaano eyakolebwa wakati wa kiranti waffe ne gavumenti nga okuyitira mu agent wa gavumenti omwami Kisembo Tembo. Endagaano eyo nga teyali mu buwandiike naye yali ya verbal. Okay? Kati Bad Black abanyo n'agamba nti yeesiga gavumenti nga gavumenti nene, so yabeesiga ne batabako bwe bawandiika n'atabakozesa ndagaano ya buwandiike, yebeesiga ku kigambo kyabwe ne bakkirizaganya
So n'olwekyo eyo endagaano ekkirizibwa amateeka endagaano za mirundi ebiri. Waliwo endagaano ey'omubuwandiike ate wabeerawo n'endagaano eya oral agreement etabeera ya buwandiike. So endagaano gavumenti yakola ne kirantu waffe yali ya oral agreement nga si ya buwandiike. No, she did. Teyatuwebuuzako ng'agenda kukola ekira kubanga bali bamutuukirira. So twaliwo kyetaagisa kuteekamu bannamateeka ku level. Tetwalina role to play. Okay? So kati ffe bannamateeka tugiddemu wano nga bimaze okusoba. Kyova olaba yazze n'atwebuuzaako n'atega ensonga era tuyingiddemu okukola ki? Omuyamba. Okay? Omuwolereza okuba balooya be. She's our esteemed client. Tumuwa ekitiibwa kinene nnyo. Ate n'ekirala gavumenti erina okumanya nti kirantu waffe si muntu wa bulijjo. Kirantu waffe big brand. Kirantu waffe celebrity munene nnyo mu Uganda. Owulidde. So gavumenti erina okumanya oba ffe tuli bannamateeka tuli ba byafuzi. Naye yes, tetuyinza gamba nti ebyobufuzi tetubimanyi ebigenda mu maaso mu Uganda. Nti olwaleero nga gavumenti nga bagenda mu kalulu naddala omukulu President Museveni yeetaaga support ya kirantu waffe n'abantu bonna abamuli emabega. Okay? So era nga y'ensonga eyabakozesa endagaano eyo gye yakola nga bamugamba nti bagenda mutwala asinkane President amuwa obuvunaanyizibwa obw'okukunga abantu omunoonyeza akalulu. Eyo ensonga nayo yaliwa